Mwaniriziddwa mu buweereza bw'olutambi obw'ensi yonna obw'owooluganda William Marion Branham. Obuweereza bw'omusajja omu bugenda mu maaso oluvannyuma lw'owooluganda Branham okuvaawo. Mu kitabo kya Yesu essuula esooka, olunyiriri olw'okubiri, Katonda yagamba nti, Musa, omuweereza wange, afudde. Kale kaakano golokoka, osomoka omugga guno Yoludaani, gwe n'abantu bano bonna. Awo mu nnyiriri ez'ekkumi ne kkumi n'olumu, Yoswa n'alagira abaami b'abantu bonna nti mu nnaku ssatu baali baakusomoka Yoludaani. Katonda yalina enteekateeka ya muntu omu ne Musa. Oluvannyuma lwa Musa, enteekateeka y'omuntu omu yagenda mu maaso ne Yoswa. Katonda takyusakyusa nteekateeka ye. Yayogera n'omusajja omu okukulembera abantu be okuva mu Misiri ng'ayita mu Musa. Era oluvannyuma lwa Musa, Katonda yayogera n'omusajja omu yekka, nabbi Yoswa. Katonda teyayogera na kibinja ky'abantu mu kiseera ekyo. Era Katonda n'okutuusa kati tayogera na kibinja ky'abasajja kati. Omusajja omu yekka nabbi, abeera ekitundu ku buweereza obw'emirundi etaano nga bwe kyayogerwako mu Beefeso essuula ey'okuna. Yina ebbaluwa okuva eri muganda waffe Joseph Branham mu Jeffersonville, Indiana. Omugole w'okukkiriza okutuukiridde omwagalwa. Okukkiriza kwaffe kujja na kuwulira. Okuwulira ekigambo. Ekigambo kijja eri nabbi. Nabbi ye. Ekigambo ekifuuse omubiri. Aleluya. Ekigambo nga kikolera mu mubiri gw'omuntu, mu bubonero obw'omubiri, mu bubonero obukwatikako, mu bubonero obw'omu byawandiikibwa, butuukirivu ddala okukuleetera okukkiriza okutuukiridde olw'okukwakkulibwa okutuukiridde. Tuli mu kukola ekyo kyennyini ekigambo kye kitugamba okukola, nga tuwulira eddoboozi lya Katonda lyokka eryakakasibwa nga lyogera era nga libikula ekigambo kye okuyita mu mubiri gw'omuntu okutuwa okukkiriza okutuukiridde. Olina amatungo maggale eri ekintu ekirala kyonna okuggyako omwoyo by'ayogera. Okiraba? Eri oyo alina okutu awuliriza. Laba omwoyo ky'agamba amakanisa. Oyo alina akuuma akawuliriza amayengo g'amaloboozi agayita mu bbanga akwata omwoyo by'ayogera eri amakanisa. Okiraba? Ffe tuli kuuma ke akawulira eddoboozi lye akakwata era akakkiriza buli kigambo. Bw'atuwa ebiragiro mwogere byokka ebiri ku ntambi ezo. Nze ddoboozi lya Katonda gye muli. Mumpita omusumba wammwe era mwogera bulungi kubanga ekyo kye ndi. Tubituukiriza. Kyonna ky'ayogera tewali kisikirize kya kubuusabuusa wantu wonna. Tutambula tweyongerera ddala mu maaso. Kyonna Mukama waffe ky'ayogera ng'ayita mu nnabbi we, tewali muntu yenna mu nsi asobola okwogera naffe n'atumatiza okukivaamu. Tugendera ddala bugenzi mu maaso mu ngeri y'emu. Kati muyingira mu kukkiriza okutuukiridde, okutuukirira okutuukiridde okutasobola kulemererwa. Okukkiriza okwo tekulemererwa. Kati tulina okukkiriza okutuukiridde mu kigambo kye. Tetwetunuulidde nga ffe, tetulina kye tutya nga Yobu. Tetufuna kutya nga tutunuulira amayengo amanene ennyo n'okubbira mu mazzi nga Peetero. Ennaku ezo ziweddewo. Kati tutunuulidde ekigambo ekyo ekituukiridde, ekibeera era ekituula mu ffe. Tuli mu kufuuka matiriyo y'omugole. Tuli mu kuyingira mu mbeera y'okukwakkulibwa. Bwe tusaba, tukkiriza nti tufunye bye tusaba. Era tujja kubifuna. Bijja kutuweebwa. Ebiseera, ebbanga, tewali kirala kijja kukikyusa. Tukimanyi nti kiwedde, kyaggwa dda. Tumanya tutya? Kubanga si kigambo kyaffe, wabula kigambo kye ky'ayogedde n'atuwa. Tulina amaanyi n'okukkiriza okutuukiridde okukyogera. Ddala nga Yesu bwe yakola ku lulwe, naffe tutegeera ekifo kyaffe kye tuli.
Ekyo kyokka kye tulina okukola okwo. Kwe kuba n'okukkiriza mu kye tuli, okubeera n'okukkiriza mu ekyo ekigambo kye kigamba nti tuli. Olwo ekigambo kya Katonda ne kijja mu ffe ne kyeyoleka, kubanga tuli bakkiriza era omukkiriza kwe kukkiriza kwa Katonda okutambula mu ffe. Era kati tufuuka abafukibbwako amafuta n'omwoyo oyo yennyini. Bamasiya abafukibbwako amafuta, bamasiya ab'olunaku olw'oluvannyuma, okwaka nga tuwa ekitangaala eky'okuzuukira kwa Yesu Kristo, okulaga nti si mufu, wabula mu ngeri ey'Omwoyo Omutukuvu ali mu bantu be, ng'atambula omugole we, ng'alina omukwano gy'ali, nga yeeyiwa mu ye, ye mwennyini. Bafuuka omu olw'ekijjulo eky'embaga ey'obugole era obubonero bw'ebumu bwasuubizibwa Katonda y'omu mu kigambo kye kimu, buli mu kukola okwolesebwa kwe kwe kumu. Tewali kye tusigadde kukola okuggyako okukikkiriza. Era nga tukkiriza kye kintu ekitonde okukkiriza okutuukiridde. Ekyo mukiwulirize nate, nga tukkiriza kye kintu ekitonda okukkiriza okutuukiridde. Waliwo akaali mu mubiri gwo akabuusabuusaamu ekigambo kimu? Nedda, okkiriza buli kigambo weewaawo. Akuwadde okubikkulirwa ku bubaka buno weewaawo. Omugole yekka y'anaaba n'okubikkulirwa okwo okwannamaddala weewaawo. Okimanyi nti oli mugole we? Weewaawo. Yagambako nti okuyita mu kukkiriza buli kigambo kijja kukuwa okukkiriza okutuukiridde? Weewaawo. Awo gwe mugole w'ekigambo eky'okukkiriza okutuukiridde. Ayi Mukama, tutegeke nga bwe kitabangawo nga bwe tukuŋŋaana ku Sande okuwulira ekigambo kyo. Tuyambe obutaddamu kwetunuulira nga ffe nate, wabula okukkiriza obukkiriza ekigambo kyo kye wayogera ku lwaffe. Tulabye okusika okw'okusatu mu nkola era tukimanyi nti kubeera mu ffe. Tulina okuba nga twogera era nga tukkiriza ekigambo kyo. Tukimanyi nti ojja mangu olw'omugole wo ow'ekigambo ekituukiridde. Kyonna kye twetaaga Kitaffe. Kyonna kye twetaaga tukimanyi nti tujja kukifuna, kubanga kye kigambo kyo kye wayogerera edda ku lwaffe. Tewali kyakukola wabula okukkiriza obukkiriza. Bwe tukola Kitaffe bwe tukola. Kati katukolere ku kigambo kyo. Twatula okulemererwa kwaffe kwonna, ebibi n'okusobya kwaffe. Ntunuulire okuyita mu musaayi gw'omwana wo, gye tuweebwa obutuukirivu olw'ekisa kyo n'okusaasira kwo. Leka wabeerewo enkyukakyuka mu mugole wo nga bwe kitabangawo. Otufukeko omwoyo wo omutukuvu era otuwe byonna bye twetaaga. Abalwadde banaawonyezebwa okulumizibwa kwonna. Eyaddirira ajja kukomawo mu kigambo. Omugole w'okwetooloola ensi yonna ajja kulaba ekkubo lyo eriteereddwawo olwaleero era akkirize. Bw'oba tolina muntu yenna okukussaako emikono, weeteekeko emikono. Oli mukkiriza. Ofuuse ekigambo. Ofuuka ekigambo nga bw'osembeza ekigambo. Jangu Mukama waffe Yesu, omugole wo ali mu kwetegeka ng'agalamira mu maaso g'ekigambo kyo ng'ayengera. Twagala tubeere nga tuyonjeddwa era nga twambaziddwa ekigambo kyo. Jangu otufukeko amafuta nga bwe kitabangawo ku Sande ku ssaawa mukaaga ez'omu ttuntu mu budde bwa Jeffersonville, ze ssaawa bbiri ez'ekiro e Uganda, ng'ekitundu ky'omugole wo kikuŋŋaana okukuwulira ggwe ng'oyogera n'okutubikkulira engeri y'okufunamu okukkiriza okutuukiridde. 63-08-25A Owooluganda Joseph Branham. Ebyawandiikibwa by'olina okusoma
Yatonda bakuulira lukungaana. Omutukuvu Makko, esula y'11, ennyiriri, okuva ku 22, okuyitamu okutuuka ku 26. Omutukuvu Makko, esula y'16, ennyiriri, okuva ku 15, okuyitamu okutuuka ku 18. Omutukuvu Yokaana, esula y'14, olunyiriri lw'12. Omutukuvu Yokaana, esula y'15, olunyiriri lw'17. Abebbulaaniya, esula y'11, olunyiriri olusooka. Abebbulaaniya, esula y'okuna, olunyiriri lw'14. Yakobo, esula y'okutaano, olunyiriri lw'14. Ne Yokaana ekisooka, esula y'okusatu, olunyiriri lw'21. Bweti weefundikira ebbaluwa y'empungu. Ulwa Branham Tabanako, Katonda abawa omukisa, era Shalom. www.branhamtabanako.org ne www.svfellowship.info